Kwebaza nyo kubango cha tambula na fefa kumeza jolaba faide yoruwa lero itambulide kusonga za duwa lido tuongira kutambula fena nga tugobira faide ene ya chijambo abali bala bya chijambo bagamba ndinga bamutusize mulago kya basabo bagenda okusumula okugulu okugote kuli mu sayi wadde abamuyingiza mu kaluma abasumulula kuguru kuba bali bakusibye ebigundi byabwe aba basawo wano baba kusumulula era kye baba bavaayo baba vuka abaami abo bali basatu nga babuuza ani ako kiki ani asaze omuntu ono okusooka kofe we tubadde be bamukozeeko ekyo tie naye nga bwe bakoze si bwe bakola nga si bwe basala kuguru nga si bwe bakusala kuguru kuno bakusaze bubi era bwe munaaba temugize nnyo kuguru kuno tulaba kugenda kusalibwako Eroyo msenga w'omwana wange precious aweyo yawuliranga erinnya atandise kukaaba bukaabi era abantu baaliwo bangi kwasanga abantu bayitirivu kuba n'ekitandiira basasula lusasuzi era nga gw'obimanyi ebyemula batugamba musobola oku bwemuba temumulinawo kasente mugire babafunira ekitandi omuntu oyo musobola omuteekako asobole okufuna wakkakkanira abaera bagenda abagira kitanda abajja bamunona abamusooka bamutwalako nabo mu kifaananyi baddemu bakuba okugulu kuno nga bakusumululako bwe kwali nga bamukuba kifaananyi era zaali awo mu kirondooza nga ssaawa ssatu ne basooka bamutwala mu theatre okumuddamu okusala ebyo bye baasala era nga bamukomyawo kuba bamukomyawo nga kalifoomu akyamuliko era nasula ntunula olunaku olw'eccupa gye baamuteekako kuba yali etonnya kitono budde bwakeerera ddala nga seebase ku mpeke yatulo mukwatiridde bukwatirize nga bukya basawo twali tuliawo nga bajja abangamba okugulu katukusumululeko tulabe basumulula kugulu byebaali basigireko kusumulula era nga bw'olaba ennyama nti erudde ku bukya byekulaga nti teriemu yadde akasaayi abatugamba kati ngo bwe muba musalawo bwe muba temukkiriza nti tebakusalako nga mwe mulinayo gundi yammwe endala nga tewali buzibu tetubakaka nga mugenda bwe muba mugenda nga mugenda naye nga ffe kyetubagamba okwo kugulu kujja kusigala nga kulya olabe nti kweyongeddeyo ndwadde ekyongeza waggulu era tetwalina kyakkola ne baŋŋamba teekako katuleete empapula oteekeko omukono era baasooka kunoonya musaayi guluupu eyiye era omusaayi gwali mutono kubeera dokita yagamba omusaayi gwe mutono tetusobola muzza era mu theatre ndaba omusaayi mukono talina baagera ne bamuteekako awo eccupa era nga tebannamutwala mu theatre olwamalira saawa ndoza zaalinga musanvu kitundu bwe baamutuggirako era yalwayo nnyo okudda engulu nnyo n'omutima gwange olunaku olwo simanyi nayisibwa bubi nnyo nnyo yalwawo ono ndoza yadda engulu nga zigenda zaali saawa nga bbiri kitundu bwe bampitira nti mami saara sookojje kuba baatusaba nnyo amasuuka nga bw'omanyi bwe basaba leeta essuuka engamba oba omuntu yafudde edda nga kye bakyagaanya okutugamba oba kiki mutima bampimye puresya bantutte ku ki nga bamanyi ndowooza oba kiki ekintu embeera yali mbi nnyo ne bannyina abamu abaliwo nga buli omu ali ku lulwe embeera yali mbi nnyo ku olwo ey'okusalako okugulu okwo era namusanga okuyingira awo mu theatre nga bamaze omujjayo gye babalongooseza bakyamutadde awo era nga bamuzizzaako macupa ga musaayi malala kuba omusaayi gwera yali talina nga bamuzizzaako macupa malala ali awo kwe kumubuuza emu eyaliwo waliwo seemu era yali azze kumulaba awo mu ddwaliro ng'amuyita kidde awo nti wangi ono omumanyi ng'era omulaba amaaso ensitula gyasitula olwa kalifoomu nti manisaala naddawo era ali ku cupa ze kubeera yalwayo era twamala nenziramu n'enfuluma ng'eccupa ziri bakyamwongerako ndoza bamuteekako obucupa nga mukaaga obw'omusaayi era nga bavudde mu fiyeta kuba g'amaaso gaali mafu nnyo nga meeru bwettu gwakulaga nti omusaayi gwo gwaggweramu ddala ddala nantabaza agamba nti yagezaako okwekubira enduulu ku kitebe kya poliisi ekya disitulikiti ey'ewakiso wabula ne bamutegeeza nti ebintu by'eddwaliro eyo tibo byali byabatama ku poliisi bwe natuukayo ku disitulikiti reference baagambye okugimba kuba bo baŋŋamba nina kumala kuleeta gundi baluwa zeemulago nzisitule eziraga nti omuntu ono namutuusaayo muki omuntu ono twamutuusayo ng'okugulu kumaze kufa kuba bo ate ekyandaga nti wali we bansooseza ebintu babimanyi kuba bo baŋŋamba omukyala yaddamu ye gwe baali bankwasizza nti ffe ebintu by'eddwaliro ebyo byatutama omuntu ye atayiga wakikula ki
wajikula chi kubana nga mutima nebuza nti atayiga ate kiki ekirala kye bakola ki kye bamanyi kubana abantu bonna baseka mu gundi omwo mwe bali mu lumu eyo kye bintu byeddwaliro ebyo ffe byatutama mutwale eri mu namba mukaaga oba namba musanvu be basobola ebintu byeddwaliro ebyo kye baali bantuuliza wano okumala obudde obwo bwonna ng'ono tantwala kunnyingiza ndoze ngaera bakimanyi baagala bambuze ebuze ntuuke nkoowe ŋŋende era yo referensi ne bagigaana ne DHO yennyini yennyini akulaga nti alabika ebintu abimanyi naye tetumanyi ensonga lwaki teboogera ku mwami oyo abantu bonna abaŋŋamba tukirira DHO abatwala ng'era bamanyi nti tugenda kufunawo enjawulo ky'omwami oyo oba ayinza okwogera ku kintu bwekityo naye naye bwe yamukubira essimu n'agaana ogikwata kuba lwaki yagaana okukwata essimu DHO oyo omwami talina ssimu ya DHO abatwala yagikuba n'evuga paka bwe yabaako atakutta essimu era ye kwe kukubira supervisor amwebuuzeeko nti abantu bazze baali bwe bati na bwe bati kiki kye bagenda okukola nti bawandiikire registrar nfe tuli banaku ne registrar bw'atugamba simumanyi simumanyi kuba singa oba yeye yatuyamba n'agamba nti katukubire registrar nga nammwe we muli oba kyandi tuyambye naye yeye yatuwandiikira buwandiikize ni butuwandiikire registrar kuba simu bwe yagigaana okugikwata ekiraga nti alabika yeekengera DHO akubira atya essimu bw'abanga y'abatwala abantu bameka bo baŋŋamba ntituukirira DHO oyo akubira omuntu oyo amuyita oba amuyita amubuuza ebintu ebyo naye ekiraga nti newali ku poliisi bintu byeddwaliro ebyo baabikoowa biki bye baakoowa bye batayogera bye batakolako ffe kye twebuuza muli mu mutima omuntu wuuno kati okugulu bakuggyeeko wabula atutegeeza olw'obwavu bwaffe nti twalwa emmengo emmengo kwegamba emmengo ye kiriniki ku lulye kirabika ye kiriniki ye kyagamba Nantabazi yatotodde nti bwe yalemererwa okufuna obwenkanya ku poliisi yasalawo okwebuuza ku munnamateeka Medard Lubega Sseggona nti ono yamufunira looya Annette Nanfuma amuyambeko okuggusa ensonga zino. Mwami Sseggona yakuwa looya? Ye bwe yandagako. Kati omukyala mmala omunnyonnyola ng'agamba kale tugenda kufuna oba abo babayita abaani abantu baabwe be basindika awo. Bane basindika. Abo bakanso be basindika kubanga nali mmanyi ebbaluwa agenda jimpa nze njikole ki njereetera okukuddwaliro kye yava ngamba abantu abo balisaamu abantu amaaso kati gwe sisobola gikukwasa tugenda kufuna wano bagundi baabwe ababa be bawa amabaluwa gaabwe gatuusa mu bantu be baba bawa. Ng'agamba kale ng'agamba gwe genda era ebbaluwa ngenda giwandiika tejja kutuuka gyo era nali ndi awo nga mukubirako. Wiza ye kanso kyabadde kitya ng'agamba ebbaluwa yatuuse. Yatuuse naye omugundi eyagitutte yaŋŋambye omwami kyataayogedde. Mwami yeekyanze ku ddwaliro awo n'ababuuza ye mbu nga bammanyidde bulala. Nga bammanyidde bulala. Nange ngenda kufuna balooya. Nga ŋŋamba nti ekirungi namuwandiikidde kumala nnaku musanvu wiiki okuddamu ebbaluwa eyo. Katumulinde tulabe naye omwami yayogedde ebigambo bingi nnyo ng'abiddamu ono n'atatya nako. Tulinda era wiiki bwe yamala okuwera kuba mukyala era yali aŋŋambye nti simanyi oba anaagiddamu ku ngeri gy'embeera omwami gye yanyinyonnyoddemu enziramu gye yamuzzeemu katulinde tulabe ennaku omusanvu bwe zaaweranga ye mukyala Nanfuma Annette namutegeera Sseggona gwe yakwasa bwe yankwasa nga olunaku lutuuka lwe yali amugambye okuddamu ebbaluwa eyo ng'omwami agiddamu yagiddamu era omukyala ng'ankubira ng'aŋŋamba omuse odokita azzeemu ebbaluwa nakkiriza nti omuntu oyo yakola ki baamukolako awo ku ddwaliro lye naye ye yabawa rifaalo mugende emulago olw'obwavu bwammwe ne mwetwala emmengo kati emmengo we twalwa okugulu okwo okufa olw'obwavu bwaffe kubeera omukyala yakiŋŋamba n'aŋŋamba omwami enziramu gy'azzeemu yabawa rifaalo ng'abagambye mugenda Mmengo mulago naye olw'obwavu bwammwe ate ne mwetwala wa Emmengo twamala kulemererwa ne tulyoka tusaba mbu rifaalo etuzza wa emulago nga tumaze mbu kulemererwa Emmengo konze ndi ebbaluwa yagizzeemu yiino nga nsirika era ng'abalala baŋŋambako kubanga ne mami ewaka ewaaba n'emuyomba yamusangako ku kitundu ng'azze okujjanjabako bajjanjaba n'amukuwulira nti dokita nga kyenkoze bulungi leero n'okusangako wano nga kinnyambye ekindeese lunaku bwe luti baabaleetera omwana wange
Naye ebintu bya mwakola tebyatusanyusa omwana wange n'okugulu baakutemyeko. Kyeyava amugamba, ezo engambo ze mugenda muzunza. Ezo engambo ze mugenda muzunza. Baakutemyeko kuko okugulu amanyi ndeeta gye baakuleeta mugwe twali kufaanana abiddamu mami kubeera mami yajja n'atubuulira. Ky'omwami mmusanze, wabula ntegeezezza engambo ze tuzunza kuba yamugambako ng'omuntu nti mbadde nkusaba mutuule. Ne staffu y'okutwalira okumwetereza. Kyokka n'antabaaza agamba nti bwe yatuukirira looya waaliwo ate empapula ze baali tebannafuna ezandibasobozesezza okugenda mu kkooti era ne batagenda nnyo wala. Yatwala omwami we mu ddwaliro eryo agamba we balaga jjanita tebagenda kamutyuma mu ngeri embi. Kakati bagenda okuddusa omulwadde Mmengo. Bentwala omulago nga bagamba balina omwana kuteeki nadala omutima wakwo ogugulu. So nze kye nakola na just nawandiikira gwalyo baluwa anti ensonga era nga mbagamba tuligenda bawaalira amasiiza gako. So omusaanina bye namusabako abindeetere naye tanaba bulijjo. Nakumisaba gundizeddwaliko okuva emulago basically abadde okulungisa omulago omuziro naye n'abeera nga kidde kitalira ezanga nkera namugamba kiwagenda mu kkooti nga sinaba ku bijjuli nga dokumenti. Program fa kumeza jola baafa gyetugoberedde ya kijambu kijambu kati okugulu alina kumu ebizibu byatandikira kufuna kabenje era agamba nti bwe yagenda mu ddwaliro eddwaliro ne likwata bubi ensonga ezo era tikyekyamuviirako okutemwako okugulu obutali bwenkanya awo we buva. Tumulemu Katonda tujje twongere okugoberera fayiro eno eya kijambu twagaana okumanya baabaddukanya eddwaliro bagamba ki ku nsonga zino. Tumule tujje.